Sobe kutio mkama wangono, yes, ya ngami enti muna ema. Tuwala ke wa ewa mirako, tukulechi, yes, tumusisinka ganeko, yes, abotoko nekupi okulia. Tanki deno dala. Amina. Kari. Ewa lekutu chari lako. Katusokedu la mirako munda chari ko. Eno, jetuli. Angu mirako. Hey, how are you? Fine. So, how are you? How are you? Tell me about it. I'm going to go to the house. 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 No kule tila katonda kumange sala kichisinga kichisinga vyo na chitufu ndini chichisinga chitufu ndini chitufu ndini ya tupeza no kula ntimila kutuongiru mmosa bidako no kula ntukua tila mumu mbeda yon na nasuro kubanga okula mutamu tifena tuwalibana batongono na yoro echisa cha katonda chuvula bantife ate katonda ya tuisa mumbeda zona so tituba nansonga yon na luwachi tetusobola kuwa tila kumuntu yon na haba yeta agavu yambi wafe nansonga zona. So, Chicho, I know your family. You have a gun, Macagaway, Uncle, you go and get away. That's what I am sad. Nice, I find the right child of Tanga that I am sad. I don't know who's up from there. Curry, so Chicho. So, Miracle, are you summer? Are you summer? What's your summer? Pillars, are you top? Are you top pillars? Okay, we do you have to get up. Baba, Tabana would damn never am coaching down Pola Nakatijava. Grafting. Kwa wali kutakuli kwa nyama ya de kati nga wali nyo kubanga wakula ji mamusa hako enyama ya uti nubia mkuli anti basa ze wano haba kusala wakula basa la wano wawe nyira hakula deko ya basa basa la kubulu nibate kawa niya nibate uza hao then kati wano wala wasiga lide chuka mkana wano uwe wadako so baso kane basa le no. Baso, neguno, neguno gwalinga guno ne bagusala ne gufuka we muti. Bagono ugorola. Kuna ugwali kuchalinga guno. Kati process edake ne araje tuddako. Nakubera ya mukono guno. Na isa gale sino zola za bay. Yemu yoka yako ya mazin simbi mpitili kwenyu. Ukade mulio mubuna kubutana. Okoro okozo mchi. Mukono. So naguno naguli era gwali gwe kutenga guno. Chekeza ba bugorora. Babikole ebintu babitegeerera ddala. Era baba labidde bulungi nakuze babaddeyo. Kati kyekiddako guno kugufonyolola. Gubere nga guli. Kye bana basobola okukola kabasawo. Then ne wano wayina okukola ki? Tereza. Then ne wano olaba enkwaba zino zegatta ku nki. Mubili kati guno bangu flexible asoko sojo nenga utezefu nenga utezefu nya yone ali effect ya mulo ogwa musikendi wa mocha nyonyo bazage no musevinga ne mbere ko seje yesu se so kali kwichi tukachiri nolocho bade kusaba kumbera jo labe mu abantu bana Uganda bagamba bali yo ongere kutube bazi soka chabyo nabanje bakoze eki bali somuyambe naye bayimide naye. Yatandika omulimu guno muyita mamafina ebitumuyita de genero yagutandika n'agutambuza n'agutuusa ekoze eki agutuusa olwaleero kati sofa guyinayo guli kati bali nsaba batusoko bakola eki bali Uganda bala bataddemu akasente ne bamaliriza ebibali bamaliriza ebibala bakawo by the time twamugiddeyo kati tukyaine tugenda wanene bali Uganda bakunge so nsababa na Uganda nga nange sejjemu tuyimirire wamu okulaba nti bujje lino
muganda waffe nkyajja okubeera omuntu w'amaanyi okulaba nti omukono guno gukolebwa sajale ate era guddeyo mu pozisoni yaago kubanga tukyamwetaaga ng'omusajja okukola emirimu emirala egigasa eggwanga. So nsaba tuyimirire naye nga bannayuganda nga nange CGM okulaba nti tuyita mu prosesi zonna era nange nsuubiza kulaba nti buli kimu kyonna tujja kikwata kannabwala nze nammwe okulaba nti omumirako omukono gulongoosebwa ate era afune essanyu ng'omuntu yenna bw'ali mu nsi. Mama Mirako bwanoonyiwenyaga osomere ku bantu enamba esimu kwotambulira eyateremu gy'olira nabiri wafunye ne MTN. Okay, soko basomere ku namba eyo namba ya Airtel eri 07 08 23 86 37. Then MTN yange nyina mala kugikebera kubanga mpya wakajigula akajifuna. Okay, kadugendeko neye Musofa ako akubira ku Airtel omwa direct namba yaki nyina kyembuuza mukafa kubaka simu wakankubidde mu bwangu ddala. Ensonga ezo bazirabye otya bazitege bazirabye ddi wabitegedde otya era lwaki wakwatiddwako nnyo? Stole y'omwana ono nagiraba ku Ugandan Lifestyle ne trendinga nenekaanya nnyo ensonga era nekinkwatako ng'omuntu nengamba kansitukiremu bunnambiro kulaba nti nange mbaako ettafaali lye nteekako naye nga stole nagiraba ku Ugandan Lifestyle ku YouTube nga ndaba stole y'omwana ono ali mu ddwaliro embeera eriwo eti famire eremereddwa wano so nekinkwatako nga omuntu nange kwe kusituka. Nyakira okubuuzaamu kitono ng'omuzadde bw'otunulira neighborhood kuba eyayokya omwana ono enyumba eyo giraba tugenda gifujajikugira bakawo kano wafunemu wewava omukyala ono gwalumiriza nti yakolaki nalongolaho so azire bikwata twagala okuzogera nyo kiwanvu neighborhood abantu bandiyisiza nga batya lwaki omukyala avaawo nayokya omwana omutongo ono olw'empalana oba n'ebizibu byebatya balina okutakkanya. Well, abantu nga bw'obamanyi tulina ekizibu ku nsi ng'ovudde kubitasa naye ate tulina n'ebizibu eby'abantu bannaffe bakiwulira bulungi engeri ensonga gye ziri mu kkooti nja kukkiriza amateeka gakola omulimu gwago naye nze ndi mwetegefu kwata ku ebyo byensobola okukola ng'omwana ono okujjanjabibwa kubanga ekyokwokyebwa olwedde yayokyebwa tetukyayinza kukizza mabega weero n'amateeka ne bwegaga nti oli yamwokya oba teyamwokya naye kati ekituufu kyakola ki kyabaawo ekituufu ekyokukola nga nze mu busobozi bwange kubanga n'amateeka galwawo galwawo ate era ne justice bantu bangi bavudde ne mu nsi nga tebakoze tebamufunye naye tugezezzaako okulaga omukwano kyekituufu naye abantu bo ng'ensi twetaaganga Uganda okufukamira tusabe ekisa kya Mukama Katonda kubanga abantu bakola ebintu abantu ne weewuunya nti ddala bano ffenna tuli mu kifaananyi kyekimu eky'obwa Katonda oba bano abantu bo balala ensonga za Katonda zansobera bagenda nga ffenna tuwaze mufaananyi kya Katonda naye kati omuntu ayokya omwana ng'o ddala bafaana Katonda weegendereza nga basinze okubonyaabonya n'abaviiriddeko abantu okuba nga balina ebizibu mu nsi eno bitagenda nakubava nako bantu bannaabwe si nsolo n'osanga omwana wo oli baamuloga n'osanga oli baamubbye naye nga mubba si kisolo ye muntu asobola n'okutegeera obulumi bw'agenda okuyitamu oba bw'ayitamu so abantu si balungi n'omulundi n'ogumu nsaba ffenna twesabire ate era tusitukenga okukola ekyo kye tulina okukola mu budde bwakyo. Okay, kyensonga tukitegeregese bulungi kakati maama wange Mama Mirako ebintu bye biri mmotoka tugenda kugenda tubikoleki tubije maama nyina ekibuuzo abantu bakimbuuziza nnyo nnyo nenkikola ki nenkikoowa abantu bayisa baddamu ki ku nsonga ku butakkaanya oba n'obuzibu okubanga paga Mama Finance onywa Mama Finance onywa abantu beebuuza lwaki weetonda kiki ekyagenda obubi ana Uganda abalaba Lifestyle Uganda beebaza nnyo nyongera okubeebaza olw'omulimu omunene gwe mukoze bagukola eri Mirako sirina kye nsobola kuba wanze ng'omuntu naye nsaba Mukama oyo ali waggulu amanyi enkya we lunaakeera ne leero abampeera obuwangaazi era abampeera omukisa musobola okuba nga mulabako ku Mirako
n'ebirungi byanaakolera eggwanga naye ng'akuze nga nammwe mumukoledde ebirungi. Ekibuuzo ekyo nnyinza kukiddamu bwe nti ensonga eyatutabula ne maama Fiina, senga omuntu waliwo abampabyamu olw'embeera gye nnalimu nammwe nga bwe mwagiraba okusooka nga Miracle ali mu mbeera mbi. Mu butuufu nga Miracle tatunuulikikako tafaananika, waliwo abampabyamu kubanga embeera yali yaakavuyo nnyo. Abantu buli omu aba ayogera kikye, buli omu akuwa amagezi gage, buli omu akola ki. Ensonga eyatutabula nti nafuna abantu abampabyamu naye nammwe nyongera okubeetondera. Tambuza ekibuzo kimu, okkiriza mu mutima gwo nti bakuwabya ddala? Nzikiriza mu mutima gwange nti bampabya, nange nkimanyi, namala ne nkiraba era ne nkitegeera ne nnejjusa. Naye nammwe nyongera okubeetondera nti munsaasire, munsonyiwe nga bannayuganda we mundaba. Omukazi munaku, sinze muntu ayinza okunyiiza omuntu naye mbadde nsaba munsonyiwe olw'okunyiiza mami, olw'okunyiiza abantu badde sooka onsandi nnyo ne bakubuuza onyiiza otya maama w'eggwanga, olw'okunyiiza omuzira w'eggwanga nsaba munsonyiwe bannange. Abantu baki emma omukyalo yakola ki genero waffe konze bannange? Nja kumubuuzaako ensonga ey'enkya naye agize briefly. Ensonga eyo mmanyi maama Fiina ajja kugiaddressingako one day one time, alitubuulira obuyinza naye galambulekere maama Fiina naye kati kyayogeddeko mukitegedde nti yawabizibwamu, yawabizibwamu maama Fiina tulambulira ekintu ekyo bwe ndimufuna, mmanyi nja mufuna. Mikono gyaffe gyemirimu gyatukolera, mikono gyange mwena gyemuli bachampioni bange banzikiririzaamu, nsaba munkolere kino. Calvin y'omu ku mikono gyenyina obulungi, tuvudde walako, si wala nnyo naye walako, yonna amanyiiyo era tutambula babiri ebiseera ebisingamu biba byetagisa okukola. Yasazeewo okujja kuba tunategere nti ebyokulya tewali bulungi, n'asalawo. Calvin, biki byolese? Bibanjulire gwe kennyini. Bintu bino nabyanjudde dda eri abantu abo biki bembireetedde mutima nga bwe mubirabye era nanga ke katono kensobodde okutwala okutoola. Naye ate sigamba nti ngenda kukoma okwo kuba tukyalinawo eddimu eddene ery'okulaba nti mwana munnaffe ono oba mutabani waffe oba muganda waffe omukono gwe gutereera okulaba nti asobola okukola emirimu. So neeyama okulaba nti nja kusitukira wamu n'okukola buli kimu kyonna wamu nammwe okulaba nti muganda waffe omukono gwe gukolebwa sajjala. Kale ebintu bino zino ziri kilo z'obuwunga weziri wano kano bulusa bwunga busatu, ono sukaali kasawo, guli mucyere kasawo, emigaati giijo mwekiri ne bokisi ya sabuni kumi nagatire ebirala ebisigalidde. Njagala okwebaza mwami Calvin tiweebale nnyo ssebo, weebalire ddala okubanga osazeewo ne weerekereza ebyokkola, ne weerekereza abalala b'okuteekamu naye n'osalawo oleetere ku Miracle ebyokulya era ojja omukyalireko.
tweyanzizanyo sebo tweyanzi.